Lindako, lindako, Asiya. lindako, lindako. Wallahi. Omanyi- Walaya. No, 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 no. We are big people. But if you start insulting us, like, seriously, nze nsobola okusituka nenvaawo. Yeah, like, seriously, we all big people here. So you cannot, tosobola kuva out of blue noyogera bwotyo. You are all bigger. Yeah, we are big. Of course, 100 times. Wakati olaba. 100 times. Taimaza, eh? Yeah. Taimuza, taimaza. Mbusimaya, I'm going to take her to Taimuza nakyo Mabusha. kyekimu. Amina. Oyo guy tatya bigambo. Aliwa? Charles yagamba Mr. Dubai? Sokoleke Mr. Dubai, sokoleke Mr. Dubai n'engeri gyassamu abantu ye nga ye yagira musaliro ye era yadde n'omwana n'agamba mbuno, "I'm taking out the busha." Kale ekigambo kyenzizako Vocabulary. sigenda kukyogera, naye Asia alina engeri ennaku zino gyakyamulamu abantu. Yavaa ku sitayiro eri Asia kabebekako yali tavuma, naye kati avuma ate akuba amazina. Bitu ebyo byali mutulegeramu, kati akuba amazina ate avuma. Alina kali keyamugambye. Ebyo. Alina kali keyamugambye, akuba essimu tumukwata. Nze Charles Ah, nakuwasa. Eh, ani awasa ate? Nze Charles oli wange, natekawo nakagamba. Nkututte nakutwala dda. Bwebavaayo ne basamya. Ngasamya nnyo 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 nnyo. This is for my car. Yayigamu okuvuma. Ye kati nti munene kati sebo. Kati omuntu bwogejja ngaovuma, waliwo yaŋŋamba nti ali kati celeb alina Eh, okuvuma. celeb. Asia yankubira hit Shinka about love, shinka about Naye munaye Asiya oyo mulaba. Kanyuma ngo. Namulabako ndowooza ali bbiri mmeka, 2007? Wakasa. 2007 Asiya yafumiramuko mawulire ga Gabukedde agaliko. Ng'akoze Nze eki? kyasinga okunyumira ku Asia. Nkajjukira. Jjukira kakiripu ako. Yagamba Yogera ku gundi ku president. Ogiwa bugundi talina president. kwesimbawo. Besigye yagamba nze onasooka omulabira wuti yagamba atya? Baze kakiripu ako njagala kanoonyaako. Wulira. Yagamba Besigye talina kwesimbawo ng'abantu bonna weebali, era n'agamba bw'oba oyagala nsome, sanyukamuko gwe. Gaggwe. Gaggwe omuntu. Ogulira ekiteeteeyi. Eh, Temwakalaba abantu. Akantu ako nakalaba kwamba sijjukira. Yali muto. Yali muto nga talina nviiri, eh? Eh, nga talina. Aha, waliwo ke nalaba kakadde yali oba gwa gwa chapati ng'alina akapata nga kakirira bwe kati. Tekaali kapata. Oba Tekaali kapata. Kaali kapata. Naye yali Omutoole wuti. Yalinako buviiriviiri either bamusaasi bulungi bamuteekamu kirwaki. Abavubuka ennaku zino bagenze nnyo mu bisiyaga. As in, leka njogere bwe ntyo omuntu asobole okukola ki okukitegeera. Bagenze nnyo, bettanidde nnyo. Anti era bayingidde nnyo side eyo endala okusinga side eno endala, okitegeera? Kubanga side eno endala ndaba kati ennaku zino avubuka kati nga olaba muganda wange ono, okitegeera? Bino simanyi kuwumula matu, manyi kati ziba Ah, no, nze ya nsonga yange yakimba baana baali banzibyeko. Naye bagenda okutuusaayo wali nga dde mutayirire, so kati olwadda omukadde omukyala n'agamba, "Omanyi mutaba tugende tuzikkuba emanduso bbiri tata." Ah, Kwe kuwumula amatu ago. Aha. Kati ebadde example ma mulimu abawumula amatu, N'enviiri. abawumula Kazitekeko. ennyindo, abawumula amaaso, naye ate nga basajja, osegedde? Bangi nno n'abasajja bangi osanga nga bawumudde omumwa. Aha, kati nayo nsonga yakibba baana. Naye ensonga ezo za njawulo. Eh? Ogambye lwaki bettanira ebisiyaga? Kati eno tokira tugyolese endala. Tuveeyo ku Gyolese eya Kumita pinizi. amatu. Okitegeera, ba matu na ebitundu ebirala. Anti ezo ziba signs ebiseera ebisinga. Ekisuwa ngendo kyogera waliwo oba nkyogera ekya nti Tikyali kamutuddemu 100. No. Maza. Kosa kati awulira. Ko bulungi gwe omuntu osobola okuba nga wegomba okufaanana nga Chris Brown. Chris Brown yawummula amatu, nange nga ngenda wemba wansikiriziddwa nsobola okugawummula, okitegeera? Sogo wakopa taata. Nze nagambye nensonga yange yali yakiba baana baali banzibi. Thank you so much. Yes, 100 times. Amiina. Maama wange kino yakikola ku lwange era mwebaza. Amiina. Eh, naye Kati waliwo singa bamusalako Understand. omutwe. We understand. Then abo abalala babikola ne bagenda ne balya ebisiike ne nga balina ne pini. Ffe ate ffe batuyisa bubi. Waliwo nebya boyiro n'ebisiike, ssebo. Anti kati kati zijja Ategeera Kishani alinamu. Ekigambo sigenda kyogera nga bwemwagala nkyogere nkyebe nakwogera bisiike, okitege gambikeko. Eh, abaana bato bawulira. Naye ngaolina experience mu No, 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 naye ze mbadde mbagamba nti okuwumula matu wobanga oli musajja oba musajja, then bali kiba mu ndowooza yaabwe By the kuva way, buto. it's not about nti okufumita amatu kyekikuleetera ekyo, because abawala abamu naffe tusobola okwambala tomboy style, obimanyi ebyo. Era obeeramu akantu. By the way, ekintu ekyo kisikali. Obaawo okusanga omuntu ayambala Si buli yes. omu. Olaba nze nyambala nnyo ng'omulenzi, naye ate tekindiimu mu mutwe. You cannot tell us the Kati naye truth. tutandise okugjako eriiso. You can't tell us the truth. Era agenda okubyogera. So kati kyayagala ogamba Nedda, waliwo abaana Sometimes olaba nze si style y'omuntu nti Si ennyambala ye bonna. kitegeeza kyakola, mukitegeera? Oyinza Oba kitegeeza nti ennyambala ye ebyo byennyini byennyini. Oba oluusi ekikunyumira. Okitegeera? Kuba kati eyo style y'abasajja ng'ono wagambye, sometime waliwo abajambala nga design. Mukana akaseera kano, Okitegeera? mukana Naye akaseera, naye bw'atyo tebakyekweka. bw'ayagala. Abeeramuko n'akantu. Okitegeera? Ennaku zino just temusobola Mukana baawula. akaseera Shani njulira. tebakyekweka. Kukyali. Bajja Temusobola baawula just, naye nga si Wamma mwannyinaze, kituufu. just twandigambye nti ki ekibaleetedde. You have something inside your heart. Something Inside your heart. About water. About that About issue. gear. About, Guys, yes. twandigambye Banza nti- okuwumula kwaga kwamatu nabagambye dda bali banzibye. Mutadde mu kooti. Eh, biseera byadda nga nkyali muto. No, Mukadde akuwadde sente, genda ogule egundi empuuta. Tekitegeeza. Akuwadde 20,000, naga nti kati nolukumi lwa transport kido kido, ogamba kantambulewo nga sigudde mu kivaani, alimu omukyala nabasajja, ngamba bukolaga ati agenda mulungu ngamba dogo naye kutwaleko naffe gye tugenda, tugamba ogenda gula mpuuta. Nantuula nga banvuga mba nkyali awo, genda olaba ate madamu ate antaddeko akasi. Ah, kantu Nonzikira. Nsobola naye ate Ogamba ogamba bino ebiseera bya kibaba. Naye mulaba tudde ku mulamwa. Sigenda kudda nnyo eyo naye Azadde abuuzizza lwaki akaseera kano ebisiike byeyongedde nnyo, ebisiike ebyo ku side ey'abakyala ewamu n'abaami. N'abaami. Emabegako awo, myaka egy'emabega, kino ebisiike eby'abaami bye byali ebingi era bitwalinga tukola ki, tuwulira. Naye essaawa ewayo, kubanga nze nabeeranga ewaka e Uganda, wallahi ya Mungu, naye sirabangako mukyala na mukyala nti bano baagalana. Naye this time ate beekwekanga nnyo, naye kati kyavuddeyo kiri mu public. Ate kati Era basanga bakikutte nnyo n'okusinga abasajja. Gundi eyo ekizibu kyakumusanga, naye kati ebyamututte Canada. Awo kiraba. Kati So naye birimu avaayo amakulu, mu eh? kusooka Birimu yalinga amakulu, akikweka, ebyamututte naye kati Canada. asobola okikola ki? Nga Ate nga tumanyi ensonga nange zaffe ndi wano lwaki Dubai nenoneza kikubi. Twagala tumanye ensonga zaffe. Mpagira singa nange gyeri. Twagala tumanye Twagala tumanye ensonga ki. lwaki Lwaki betandika nnyo ebisiike byeyongedde. ne baleka ebya boyi? Baleka ya ekintu Ani kati ekyo. ekibuuzo? Oba obuzaabuza bweyongera boyiro n'ensi. Anti boyiro ono byebintu Ebya bulijjo. Edda twali tumanyi, twakula tumanyi Bali maama na basiika, taata. Ennaku zino oba maama naki. Mama na abantu maama. bebetanira nnyo ebisiike. Lwaki ebisiike ebyo babyagala nnyo? Kati Ya, nzija kati kyetulina okutunulamuko ekyo. Kati nzija ku side yo maama. Gwe ku side yo okiraba otya? Kisaanidde omukazi okuba ne mukazi munne? Of course, naawe ekyo tekisaanidde. 100 timers and 100 time Lwaki? tekisaanidde. Nsonga ki? Kubanga leka nkube kino, Mukama baba yateekawo nti abantu olaba beesanyuse oba abantu bafumbiriganwe, omusajja awasa omukazi, gwate gwe n'ova eri n'ogamba nti nze njagala kuwasa mukazi munnange, kijja kitya? Ye era owulira otya ng'oli ne mukazi munno? Tosobola kunyumirwa. Naye wadde okimanyi nti Bayibuli ekyogerako? Mbuki lunyiriri ki? Lunyiriri ki? Kitabo ki? Matthew. Tukwotingire Matthew egamba etya? Matthew. Sikurupu kyaki? Anti nkugira. Tusomerewo. Verse 11, chapter 14. Tusomerewo. Egamba etya? Wamaleka nga nyogeza ku Aini kyagambye, Katonda si talina nsobi, oba si sijja kukugula bigundi byaffe. Katonda teyalina nsobi kuteekawo mwami na muki na mukyala. Mu ntandikwa nga obadde ogenze mu kitabo bakita batya? Ekyentandikwa bakita batya? Genesis bakita batya mu lulimi Oluganda? Olubereberye. Olubereberye. Akatonda yatandika n'omusajja. Bwe yamala okutonda omusajja, oyo yamwebasa buli mugasitole omugimanyi wetambula n'ajjamu olubirizi n'akolamu omukyala. Lwaki Katonda teyakola musajja na musajja n'abakombayini nga babeere bonna? Lwaki yajjamu mukyala? God was creative. Anti he was creative. Yes. Naye lwaki bwe yali atonda Why now? teyatonda musajja na musajja wabula n'ajjirira omusajja n'amugyamu olubirizi n'akola ki? N'akolamu n'omukyala. Lwaki teyakola musajja na musajja? So point esookera ddala ddala tukikole na Katonda bwe tutyo. So nze ekibuuzo kyenabuuzizza oba pointi yange, lwaki kiri kityo? Alowooza lwaki kiri kityo? Oli mutuufu. Okay, nze nina kyendowooza nga nti nze ndowooza nti kati nga ffe abawala osobola osanga bawala emyaka gyaffe nti tuguddeko mu love, naye love netakugendera buki bulungi. Osanze muvubuka munno muli myaka gye gimu, mweyagadde, n'akumenya omutima, ate oluusi kale nga nebyakukoze binene. Kati wogendako mu mikwano oba oluusi n'ogezaako n'okwagala abalenzi abalala nga wulira tokyakola ki, tokyasobola, nga tokifiiringa wa oli gwe wali oyagala ng'omutima. Waliwo abawala nga bo beewaayo nga ganze nali njagala nga ye yayagala neyewaayo Okyali n'omutima gwe kikutuuseeko? gwonna. Wali Njogera Ekyo kituuka ku kyendowooza lwaki okitegeera, 'cause olaba abamu abakazi abamu basanga nogaa naye lwaki gundi oyo gwe bamukwana agaana, naye nga mukoowu nga awulira yakola ki? Yakoowa, kuba Bamenyamenya, bamenya. Era n'ayogera bigambo bye era nga y'omu. Bimumala. Okitegeera. So abamu bo nga bo basalawo, abamu tusobola okugaa nti katuwummulemu, abamu ne basalawo ne bagamba lwaki, naddala kale oba oluusi ofunye emikwano ng'egyo olumu oba kale kiva ne mu movie Bandwagon z'abantu balaba. influence. N'agamba Maybe movies also. angezeeko ku kino ekitali kitu ekitali No, kati ekyo kirungi. okyogedde, okyogeddeko nnyo joyina. Kati ate gwosanze agenda okubikwanjulira ye atandika atya? Awo sisuubira nti baba ne okutandika ekikugamba. No, sigamba okutandika okigamba, ye yatandika atya? Naye yamala ki mu firimu? Buli Kubanga muntu alina essaawa kwagala zino- okutandika Omuntu alina ekintu. gondize. Buli muntu alina Wakyadatinga. kwagala. Oli asobola n'okiraba kuno n'alaba Essaawa zino- n'afuna ekirowoozo ky'okukola. Yeah. Mukwano gwe Right. namuseduce nga n'akimuteeka Abamu oli n'alaba mikwano. movie. Abamu balaba movie, Omu n'aba nga kwekyawa. talina muntu, n'agamba oba nketandike. Naye nga Essaawa kiba zino kirungi. wekituuse kyava ku kino nti nalaye movie bampaze. Essaawa zino kati But most of muntu alinga the time- akikola obukozi kati nga wonookera ku makya n'okwana omuntu, osegeera? Kuba kati abantu bangi bali ku social media. Mwana nze nkola kino nti nze ndi bwe nti, osegeera? Naye ng'akugamba nti nze nga nze tebankase, babona omuntu wange nze namusiimye, osegeera? Mulimu nekino abakazi kati bakozesa, kati nga oyinza okubeera ewantu ba mu bbaala, nti olina mukazi mwe nagamba omukazi oyo nga mulungi, oyo mulya bwe bityo, balina ebintu byebakozesa ebyenjawulo. Naye kati ffe abatambulako, osegeera, kubanga olaba ebintu bingi, osegeera, naye nga tekyandibadde kituufu okutwaliza ewamu. Si kirungi yadde. Sigamba nti nno nti oba nti Ebintu ebitandika nnyo mu kubanga Yeah. ebiseera ebisinga Ne single schools. ebiseera ebisinga Abaana abantu babadde bangi okusigalayo embeera eyo. abantu bangi Kubanga abeera babonyebonye, osegeera? Oli abonyebonye ne relationship, naye n'aguma, naye tosobola ate kuva, tosobola ate kuva mu sefuliya ate n'ogwa mu kyoto, osegeera? Kubanga kunyigizibwa kungi, osegeera? Ama ogamba otya, madam? Kugana gw'omulimu. Sente ya kibi. Kugana gw'omulimu. Era ddala kituufu, sente ya Sente ya kibi. Nina ne gundi director movie gyenzanyira eyo, alina bufirimu bwayagala okunzanyisa. Aliwo? Director movie gyenzanye nu Veronica eno. Alowooza Anemerako simanyi njagala ozanye kage movie, ge movie. Ah, musajja But we. Lwaki obigaana? That is not bad. Oh, that is Wiki obadde ogamba Kyonna kyozanya, you're promoting something. Wiki obadde ogamba Togenda mani agenda kukonkona nkya mani. Yanze kyembadde ŋŋamba. Ekitegeeza okazanya ne katundu ogenda olaba nga kiseddume kizinga. Anti gwe tokiri. Amalawundi biki? Onamu. Anti kati firimu, anti bw'oba firimu teziba za ddala ebiseera ebisinga. Ekyo kyambala No, teziba bya ddala. Naye Naye oli muto You know, muti oba banene. mutagala omuntu akutemulira omuti ogenda kujja Nina abazannyi nze bendaba nga No, bazannya nnyo. kankubuuze ekibuuzo Nga kimu. ba-actinga nnyo obwenzi. Kyemugamba benzi. No, that's different. Let me ask you one Bakyambala ne question. bazannya. Wali olabyeko ku porn, right? Wali olabyeko ku porn? Ne musimu abuyinamu. Aha. Wali olabye ku porn, that's the question. Omusajja oyo gw'olaba mu kazannyo ako nga akuma ekyo akuba akuba, eh? Nga wamusanze ku mulyango kiki osooka olowoozaako? Junior baziyita zimaamu eno. Ne mukwano. Ng'omusanze ku mulyango kiki Mulimu ogenda abaana osooka olowooza? abato. Ogenda dda. Ogenda Abamu tetunnaba. Omuto yaliwo wano. Muto aliwo? Tuli bangi. Nze bebe. Aliwo omuto? Ng'oyo ngambye olina ne porn mu ssimu ng'oli muto. Mbu. My phone is here. So wite wadde ogamba. Kyembadde ŋŋamba. Ensi yakyuka. Ensi yakyuka, embeera y'ensi yakyuka. Eh? Abaana abasinga obungi era n'ova wansi oli mu mbeera ya bwavu kitegeera n'okula n'osomako oba tosomye owulira n'ova wansi nga weerwanako ng'omuntu oveeyo nekigaana. Abamu basoma ne bagezaako ne basoma ne babatikkira okitegeera n'atuuka okunoonya omulimu nga tegulabika okitegeera n'agezaako wano nawali nekigaana. Kati omwana ng'oyo aba agenda kukomekerera mu bintu Bw'afuna opportunity. byamabaala, eh? Aba agenda genda mu bulamu buno ate obulala kubanga aba yeekyaye ku mutima buli kimu akigezezaako kikoze eki kiganye. Aba agenda tandika kukomekerera mu bulamu bw'amabaala, afuna emikwano egy'amabaala n'atandika okuba nga naye agendayo kwe kuvaamu okukozesa ebiragalalagala okitegeera. Kati omwana oyo bw'atandika okukozesa ebiragalalagala kiba kyangu nnyo okuyingirira ekyo ki ekyo ekintu ekyo kye twogerako wano eno. So kati nti bw'akiyingirira ate jjukira kirimuuko n'akasente okitegeera. Kati bw'akiyingirira agenda okulaba obulamu bugenda bukola ki bukyuka. Kati omuntu ng'oyo era yasobola n'okuvaayo n'addayira mu banne bali abali obubi. Aha, okitegeera nekigenda mu maaso ekintu ekyo. Sometimes kiringa njiri omuntu asobola okukigamba. Eh, nnyo oli ajja n'amusomeramu n'amugamba Naye nze obonaabonera bwereere ffe eri tukola ki tufuna akasente tuli mu mbeera bweti nnungi. Nze abakazi sibalinaako buzibu nga bo oba bo bakola biki ba bakola biki, naye ate ku side y'abasajja ndaba kiba kyanjawulo nnyo. N'abakazi side Naye omukazi ndaba kiyingiza ne mu affecting. Aha, naye ate awo ku side Tekirina naye era y'abasajja. kibi. Kibi. Era neweweesa Kiriko ekisajja side, tekiriiyo. nenkuza wali eri nkutama. Kubanga abakazi mulina ebintu byemukozesa bino. Kankunyumizeeko, Eh, like- babiyita batya ebyo? Linda kole amalirize. Babiyita batya ebyo? Nebiba biringa ebibeera egira biti. Era gwabimanyi. Ebiki? Abakazi batera okukozesa bino babiyita batya? Cucumber. Ah, no, etuve oze. Oba bino ebintu bino bira bino biri. Ate n'ekirala. Vibrator biki olwo, eh? Like that. Olaba n'ekirala Vibrator ne ebiseera cucumber. ebisinga kati love yakyuka. Abasajja ebiseera ebisinga eh, batumenya emitima okitegeera kababe bakazi bamenya abasajja emitima okitegeera. Of course, Kati oli gyakoma okukumenya omutima gyokoma okubeera n'obukyayi Eri n'okukoowa. gender. Nina ekintu kyembuuzamu ekyo. Kati Mu bakazi n'abakazi temuli kwekyawa temuli ekintu ekyo kyembadde njagala okugamba bagamba tebeekyawa kizibu nnyo. Ya, kibaawo naye Nnyo, tekitera nnyo naye kuba kizibu kyangu. nnyo. Kyogamba nabo tebalinamu bwenzi mu kintu kyabwe? Tebaba na bwenzi nkiwulira tebenda. Kuli tebenda. Tebenda nti asobola okwenda ku musajja ekyo tebakikola. Era nga wasanze abakazi nga Bw'aba beeyagala atuusa abaana. owulira nga wasanze abakazi nga No, era sobola basanga ng'ali kwoli n'oli n'oli Kituufu. abeera n'ogu new join, new joiner, aba new joiner. Era omuntu- Kyogamba nga osanga wakava ku omukazi mbizi ng'akola ekyo. tosobola kugiddako. Gye bukoma abakazi bagerako ne true love sometime ekimukozesa okusinziira. Tosobola giddako nogenda nolyayo akanyama kaawo. Oba watatuukiriza oba oluusi kamuwa ssente bulungi oba oluusi ensonga ziyita zituukiriza bulungi. Kyekimukakatako n'agamba Ate mukazi munno talina na dolido. Agenda kukikola ati. Nosanga omukazi nga alina abakazi bana, abasajja bana oba bataano, which means omanye ng'oba oluusi mulimu gwe alina ensonga lwaki akola ki, akola oba ayagala Ekirala kubawala. Wala. Kati No, anti mwatandise dda okuntekamu emize, kyova olaba ntambuza. Naye ng'omusajja oyo Oba asobola ayagala akasente, okulabirira naye abakazi omusajja abo. omusajja Right agenda now, n'agamba, n'agamba nti njagala abakazi bwe bati, n'alaba ono nga ne bw'aba afunye gw'ayagala era kimukakatako n'alaba nga mu butuufu ono tamumalira. Okitegeera? Kyova olowooza n'abasajja n'ayagala abooluganda bonna. Ng'alaba yayagala ono, okitegeera? Ate n'alaba ng'amaaso ate ono yamusingira, awo n'avaako n'alaba n'ayagala mukwano gwe. By the way, Okusinziira Ekintu kyonna Okusupplementinga ku point ya Witi Nyondo. Zonna. Olaba nga bw'agambye, of course n'abakyala nabo beeyendako, naye ate tekiringanga bw'olaba abasajja. Ate omukazi oyo abeera very careful, n'abeera nga yeegendereza nnyo, okitegeera? Naye omusajja gw'osanga nga akwanya ab'ekika kyo kyonna kyonna, omukazi tagenda kukola ki? Kukola. Kati ono mu kubeera bweyebeera n'awulira ng'akooye, ensonga lwaki bakakirizibwa ne bagala bakyala baki bannaabwe Naye nga okwewala tekiwagira. kwenyibwa ku ki? Tukiwagira, yes. Kibi nnyo. Kibi nnyo, that is it. Ayogedde Of course, bulungi. Of Naye course, ng'abasajja musudde nnyo obuvunaanyizibwa bwammwe. Era abasajja mwe abaleetera Yeah. abakazi. N'abakazi Singa batyo. nedda, kankugambe, singa ofuna abakazi bo bana, nga abakazi abo osobola obbawa buli kye beetaaga, like ng'obalabirira, ng'otuukiriza obuvunaanyizibwa bwo, tewali omukazi agenda kera ku makya agende eri ate nawe, kuba oba oyimiridde awantu awo wamu. Naye w'osuula obuvunaanyizibwa bwo, otaddeko obwenzi, empisa embi. Abasajja mumanyi okozesa ekigambo nti genda kewasenga, mwe mugenda ddi ewabakojja? Kituufu. Kojja yafa. Owulidde ekintu ekyo? Kojja yafa. Kojja yafa. Olaba, Nange ensonga naye Onokola omukazi ebisa bwenkola bye ebibi ensobi, bwe bataabuulirako, oyinza bwe okunsindika bataagambako. mangu, wamma Ati genda yafa. kewasenga, ekikazi tebakibuulira, but Yakeera abasajja okufa. bamu namwe temuli babuulirira to. Ebiseera ebisinga ensonga yezze mu ngeri bweti: abakazi mukana akakyo kano bagadde nnyo okwenkanankana n'abasajja. Olowooza kivudde ku ki? Otegedde ensonga ezzeewo? Kubanga wonookera ku makya, nenkuvuma nawe nonvuma, tuba twenkana, okiseera kyentegeeza. Naye nga mabegako bajjajjaffe, otegeera, omukazi yawasanga, omusajja yawasanga abakazi bameka? Ayiriza. Basatu. Ssebo. Otegedde? Naye nga abakazi abo buli omu afuna services Kati leka zeyetaaga. nkunyonyola. Nkyakunyonyola. Nasooka omuleke. Owulira? Buli omu afuna ki? Services ze, otegeera? Naye kale essaawa zino, siganyi kale abakazi tebakyafuna nnyo services mu basajja okusinza n'embeera engeri gyetambula, naye nammwe benyini nyini nyini kasita mwateekamu kino, ah, nsobola okwekolerera, otegeera? Mutuyisaamu amaaso. Ntiza omusajja, aa, otegeera? Omanyi Kireeseewo nnyo nawo n'omukazi okunyigirizibwa, era agambira care negative, otegeera? Ah, nze omusajja ze tusobola kumbulya musajja kiki? Osobola okitegeera? Mama kwajja bwatera okugamba, eh? Ani? Mama kwajja. Nze mpagira nnyo omusajja omukazi akuba omukazi, omusajja ku nyama. Ensonga eno ngikuddemu. Olaba gye buva ne gye bukoma. Edda abakazi, abasajja, bajjajja baffe baani balabiriranga abo bajjajja baffe, bamama baffe bulungi, ng'amuwa okuva ku lugoye paka You are right. Okitegeera? Yeah. Ng'amukolera buli kimu, nga ne bw'aba agenda ewaabwe ye kennyini kimukakatako nti Beera mukyala owooza, wange Atutte ki atutte ki? ewaka? Nga ne bwe baba bafiiriddwa kimukakatako, ne bwaba tagenze okumuwa sente akole ki? Agende. Nga batuukiriza obuvunaanyizibwa Nga batuukiriza obwo. obuvunaanyizibwa. Right now N'essaawa eno abasajja tebikyaliwo. tebakyatuukiriza obuvunaanyizibwa. Onsuubira otya okuwa respect ng'obuvunaanyizibwa bwo bwagaana? Ate respect ngikuwa, gimpadde, tojja kulowooza nti abakazi babawe. Babawe. Lwoza Omukazi atoole. Nakwana nakugamba mpola mpola, simanyanga simanyanga. No. Imagine. Namwe muzeemu. You have to- Muzeemu. You have to hustle Abasajja ennaku zino for your muli man. banafu, Okitegeera? mukkirize muwakane. Mwagala You have nnyo to hustle abakazi for your- kubawa, mulina okukola mutuwe, si ffe kubawa. Naye onteekamu. Olwakadde. Kitwale teba investment. Olwakadde moderator. You invest in me for us. Tetusobola kumalayo ensonga zo. Setumanyi. Of course. Omukyalo ono, omwami ono gwe twasookedde naye mukulwani. I'm Tishan official. Yeah. TikTok, Instagram, YouTube, byonna byonna. Okitegeera? Okay. Yeah. Amannya agange bampita Irene. Tebakuyita maama yegwe. Amannya agange siri Muganda. Ojja kubeera. Wano oli mu Buganda. We muvandimwe. Muvandimwe. Amannya go nnyabo Irene ani? Bampita Irene International Dreadlock. Okay, dreadlock. Oli wa Wena akazindaalo. Okay. International what? Yes, nsiba enviiri. Tunda ku ngoye ezifutta Uganda. Kola ne makeup. Owulidde. She's a makeup. Makeup artist. Yeah. You are an artist? Nsangibwa wano e Sharjah. Kale, madam. Yeah. Nze Nyondo Witini. Wangi? Nyondo Witini? Nyondo Witini. Okay. Come again. Nyondo Witty and Nyondo Rosette. Okay. Owulidde ebintu ebyo. I'm lucky. Social media also searching a last born lucky one. Okay. On my TikTok, Instagram, okay. Everywhere. Yeah, last born lucky one. Oh. Mpozi ne ku Urefa Production je tuzanyi muzanyo gwaffe ogwa Veronica my little sister. Mugende musachingeko tuli bana bazanyi balungi nnyo. Ebyakabi gyebiri director of a wiki yabeera buli kimu ng'akikwasaganya. Nyondo Media, TikTok, YouTube, Instagram, Facebook. Mubeere nga mutufollowinga, mulikinge, mufollowinge, musamasamaibinge, that is Subscribing. Okay, thank you very much. Okay. I did not know that. Oh, amannya gange bampita Lubega Lawrence. Abamu bampita Hazard Boyka. Nze abadde omukubiriza wa w'ekintu kino olunaku lwa leero. Mpulidde. Mpulidde. We sign out. Bye.